Pandikira kumpia Muzaata huyo ande mutereko mutu wechenza go oli mugezi ate kadede munjira ebyo byekisiru oli mugezi bokka tokkiriza atali soko gende ne bosi watule ayimiriddawo so finally I'm not entering please I'm going to you guys Barakatuhu twala omukisa guno okutegeeza eggwanga lyonna ne bannayuganda mwenna munda mu ggwanga n'ebweru waalyo mukwano gwaffe mukadde waffe Sheikh Muzaata Abadde inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala amaze okumujjulula mu ttuntu y'olwaleero essaawa zibadde 8:8 ogw'akawungeezi. Allah n'amutuggyako bw'atyo naye pulogulaamu y'okuziika n'enteekateeka zonna abagenda ogifulumya mu butongole nze ngifulumya kati nze bino byenjogera ng'omujjanjabi mutabani we Sulaiman Sowedi Muwonge. Naye pulogulaamu yonna tugenda ku ofiisi ekibuli egenda kufulumizibwa ofiisi mu butongole bababuulire okuziika kwaddi essaawa mmeka wa we tuziika ebyo byabakama bange ku ofiisi ya Eminent Supreme Mufti wa Uganda yagenda okubeera nga agifulumya. N'olw'ensonga eyo kimaze okukakasibwa nti mukadde waffe Sheikh Muzaata Abadde Allah bw'atyo amugye mu bulamu bw'ensi eno. Bana ekintu kibi nnyo nnyo nnyo. Muzaata abadde mundu yange. Bwe tulwanyisa ebisiyaga wene mundu yeekuba. Ndi munnakuwavu nnyo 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 nnyo. Bwe nkiwulidde n'enzija nzabe ki ekibadde nabadde mubuuze eggulo. Essimu ye badde teyitamu. Bwe mbeera n'ekizibu Muzaata nziruka. Wadde musiraamu nze ndi mulokole naye Muzaata abadde mundu yange nnyo nnyo. Bwe mbeera n'ekizibu mukubira teyeebaka. Uganda efiiriddwa nnyo. Muzaata abadde musajja w'amaanyi, teyeerya ntama, tayawula mu bantu, alwanirira obufumbo, abuulira abavubuka. Ate nze nange olw'okuba tulwanirira obufumbo, tubuulira abavubuka bawase abakyala, batandike amaka. Tubadde wamu nnyo, banange kyannaku nnyo. Kyannaku nnyo ndi Muzaata atuleseewo. Sinnaba kukikkiriza nti emmundu yaffe ezirise. Emmundu ebadde nnene nnyo. Kizibu nnyo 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 ekibaddewo. Ekyokubiri, twetaaga balala balina okuyimirira. Kubanga bwe tuba tulwana, mumanyi nino okulwanyisa ebintu bino emize emibi abantu abasinga baasirika. Mukimanyi nti okwogera amazima babadde batono. Era tubadde tusigala batono. Twetaaga omulembe omulala naye kati nzize okubeerako ne famire ye, okubabeerako, okubakubagiza, okukaabako nabo tulumwa. Wadde nze ndi pasita, ndi mukristaayo,
naye tubadde tukwatira wamu okuzimba eggwanga. So eggwanga lyonna bannange kyannaku ti muganda waffe omukulembeze w'eddiini omubuulirizi atufuddeko ate kiramuzaata bambi ayiiya sinti kubeerawo kutwala ssente z'abalala bikibi. Muzaata abadde ayiiya nga nange bwe mulaba bwe tuyiiya. Mukimanyi nti bwebabeera toyiiya basobola okukugjawo ne bakutwala Bulaaya ne bakusirisa eddoboozi lye. Kati Muzaata abadde ayiiya bizinesi, kutambuza abantu, atwogera wamu nga tuteesa. Pasita Abamerika baali bantaganya wano, Muzaata nga nkubira essimu, pasita nywera kuma sigalako. Mukitegeera abadde mundu yange nnyo. So kyannaku nti omusajja waffe atufuddeko. Sinnaba kukikkiriza, njagala kumanya kyekibaddewo, naye bannange bakwano be mwenna abaliyo mbasindikira okubakubagiza, tufiiriddwa emmundu ennene. Kyekigambo kyange kyembadde njagala okwogera. Ndi Makerere ku yunivasite, mpeerezaayo mbuulira abavubuka, era omutima gwaffe wamu n'ogugwe tubadde nnyo nga twogera ku bavubuka. Baddewo entalo zemuwulidde, naye ekyo si kyekikulu kati. Wabula buli muntu yenna abuulira amazima abeera neki, abeera n'entalo. Waliwo abatatwagaliza ne bambi Muzaata abadde tava ku ki, tava ku nsonga. Mbeebaza era mbakubagiza mwenna tusabire eggwanga lyaffe, tusabire famire zaffe, twekuume. Kyekyo. Sheikh Muzaata Abadde was a Muslim Imam leader in Uganda, also head of Dawa in Uganda, a teacher of Arabic Islam, philanthropist, marriage teacher and counselor. Sheikh Muzaata Abadde was born in 1950s to the late Adam Muzaata in Bwaise, Lufula zone close to Kimombasa area. His father was Adam Muzaata, a sheikh and also known as Islamic religious healer. He used the Holy Quran to treat the sick through a dua, which other Muslims criticized, saying it's evil. It's said the late Kamadi Muzaata, Sheikh Muzaata's grandfather, originated from Tanzania, migrated to Uganda in the early 1800s and settled in Buganda region. Muzaata's father, Adam Muzaata, died in 1990 and was buried in Kazo. A source close to Muzaata family disclosed that Muzaata also said that Kamadi Muzaata was a native doctor. He treated many people, including one of Kabaka Suna's wife named Muganziraza. Muganziraza was the mother to Ssekabaka Mwanga too, but later on, Kamadi Muzaata shifted to Mbale, where Nuhu Muzaata's father was born. Sheikh Muzaata began studying the moment he started speaking. His father started English and taught him Islamic religion and the Holy Quran. After making 7 years of age, Sheikh Muzaata was taken to Bilal Islamic School in Bwaise. A close source says, ever since his childhood, Muzaata was a scarecrow just like his father. His father was tall, energetic, and dark-skinned like his son, Muzaata. In Bilal Islamic School, Muzaata studied for only a short time and his father shifted him to Bilal Quran Islamic School for Mabinyira in Wandegeya. Former students at Bilal, now Sheikh Muzaata's, knew that he was a scarecrow at the school to the extent that even teachers were careful about him because of his body structure, language, adding that he was a cruel man as well. They also said Muzaata was feared by every student, including those who were in upper classrooms, that when you annoy him, he acts immediately with a slap or kick without anyone intervening. Most of these sheikhs who preferred anonymity attended Bilal Quran Islamic School in Wandegeya, together with Muzaata from 1979 and at university in Medina.
The Sheikh's father said one time Muzaata led a student strike at Bilal Quran Islamic School and they destroyed a lot of property belonging to the head teacher, accusing him of poor administrative strategies. However, the Sheikh says besides his character, he was a clever boy in class. He could read Arabic words correctly. Muzaata was said to have participated in various clubs in school, including debating clubs like politics and religion. In 1982, Sheikh Nuhu Muzaata Abadde finished his studies at Bilal and joined the University of Medina in Saudi Arabia, where he was ordained as Sheikh. After Muzaata returned home, he began doing business alongside preaching the word of Allah. He then established a tour and travel company destined to Mecca and Medina for the Muslim intending to make Hijrah and Umrah, a business he still runs.